Waliwo abavubuka b'ekibiina ky'obwannakyewa Kihalambe Initiative Uganda babuulidde bannamawulire nga bwe baagala okukozesa ssemateeka n'amateeka amalala okulaba nga akakiiko k'ebyokulonda kategeka akalulu k'ekikungo bannayuganda basalewo eggoye ku muwendo gw'ababaka abali mu palamenti bo gwe bagamba nti gususse obungi. Bano bagamba batandise n'okunoonya emikono gye banaatwala eri akakiiko k'ebyokulonda ng'akabonero akalaga nti bannayuganda beetaaga akalulu kano. Era okukonyinyi kwe tubeesinga tusaba bannayuganda mukkirize nti bano bennyini be basalawo eggwanga lyaffe lirina okutambuzibwa ng'ate ffe abawadde obuyinza okikola nga tuyitidde mu kulonda. N'olwekyo mu kuno kwennyini okulonda okw'ekikungo tugenda kusalawo bakendeere tufune ennamba entuufu gye tusobola okubeera nga tomonitali. Bagamba tewali nsonga ereetera Uganda kubeera na muwendo gw'ababaka munene ogwenkanidde awo ate ng'ebyenfuna by'eggwanga biri yegeyege. Ba MP be tulina bangi n'okusinga ennaku ezibeera mu mwaka. Nga ne bwe buli MP omuwadde olunaku lumu mu mwaka mulamba alina okubaayo n'olunaku lumu lwayogera. Ate n'okusingawo because tulina ennaku 365 bano bali 5 plus kitegeeza omwaka guggwako nga MP omutannaba ba MP ababeera 2 nga tebannayogera. Palamenti ya Uganda erimu ababaka 557 nga ku bana aba NRM bali 336, ab'oludzi oluvuganya bali 19, abatalina bibiina bali 74, abakiikirira amagye bali 10, kyokka nga baminisita batalina bifo bye bakiikirira bali 28. Nga Uganda yakafuna obwetwazo wakati wa 1962 okutuuka mu 1963, Palamenti eyasooka yalina ababaka 92 ng'eno yali eyitibwa National Assembly. Mu Palamenti eyokusatu okuva mu mwaka gwa 1979 okutuuka mu 1980 nga Idi Amin yakamaamulwa ku bukulembeze watondebwawo Uganda Legislative Council ng'eno yalina ababaka 3 n'oluvannyuma ne beeyongerako okuweza ababaka 120. Ate nga yo Palamenti eyokutano wakati wa 1986 okutuuka ku 1996 oluvannyuma lw'abayeekera ba National Resistance Army okuwamba obukulembeze batondawo National Resistance Council ng'eno yalina bannansi 38 nga Yoweri Kaguta Museveni ye yali sipiika waayo, kyokka oluvannyuma bayongeramu ku muwendo guno okwongera ku bitundu by'eggwanga nabyo ebirala okukiikirirwa. Mu Palamenti ey'omunaana ekubirizibwa Edward Kiwanuka Sekandi wakati wa 26 okutuuka mu 2011 ababaka beeyongerera ddala obungi okutuuka ku babaka 319. Ate mu Palamenti ey'omwenda ng'ekubirizibwa Rebecca Alitwala Kadaga wakati wa 2011 okutuuka mu 2016 omuwendo gw'ababaka gweyongera okutuukira ddala ku babaka 375. Yo Palamenti ey'ekumi era ng'ekubirizibwa Rebecca Alitwala Kadaga wakati wa 2016 okutuuka mu 2021 ababaka beeyongerera ddala okutuuka ku babaka 426. Kati we twogerera Palamenti ey'ekumi ekubirizibwa Anita Amongo erina ababaka 556. Kyokka waliwo ababaka abagamba nti omuwendo gwabwe si gwe gukka omungi okutwala ssente z'omuyi w'omusolo. So nzikiziganya nakyo okukendeeza ku muwendo kubanga tukkiza ne baba ababaka abo 10 nga bagamba basobola okuba effective ne batuusa bulungi ensonga. Okusinga ogenda nga tukufulamu obutundu omuluka ne guva mu member wa Palamenti ne bajja wano ne teeka ebbiiro ennene ku muyi w'omusolo ate ne bwebunzika nga tebalina kye bafunyeemu. Kati waliwo okutyoba Palamenti esobola okukkiriza enteekateeka eno okugenda mu maaso kuba ekwata ku bbo. Guno si gwe gusoose okuwulira amaloboozi kikula kino ageemulugunya ku muwendo gw'ababaka ba Palamenti omunene ogususse ng'omulundi guno tekimanyiddwa bawanaabawo ekiyinza okukolebwa. Winnie Nakabiri, Agafeeyo ku Spark TV.